kuyugana lifestyle muri mu cyami kono jange muri nyo kwanga mtu kweje musinzira mwe namabuzi zako kansubire muri burungi nyo wotogerera tuolekedde omukolo gw'omukulu omukyala Rema namakula ne Dr. Hamza Sebunya naye musajja bakusinga ensumika omaliza buli kimu ekiwaddeyo ekiba kikwetolodde wetwogerera nga Eddie Kenzo Edrisa Msuza ayagala kusisinkagana Dr. Hamza Sebunya mposto alina bivuganye ku Jesu Community Center ne Sheikh Omar wali kungawa stage ensonga neva ku kimu Eddie Kenzo agamba ayagala ku meetinga Dr. Hamza Sebunya olw'ensonga ayagala mukwase omwana Amal n'omukyala Rema namakula mbutongole olw'ensonga nti asuubira nti Amal agenda kubabeeranga ne mwami Hamza Sebunya kubanga Amal akyali muto ali suppose bya mama we waali kati ngeri mama weji agende wa doctor kati kitegeeza nti doctor agenda kubata kinze over responsibilities omuwala Amal omuto bw'atyo n'agamba yandiyagadde era asaba nnyo ameetinge Dr. Hamza Sebunya ambuli ebyalowooza nga Eddie Kenzo amukwase full control and full responsibility eri omwana we amanyikiddwa nga Amal Msuza. Ng'olwekyo agagezaako mu mulaga nti ono omwana wo step dad we naye kati buli kimu olina okuba ng'oki taking over ku lw'ensonga ajja kubabeerayo nti ayagala omumiitinga si lwa Rema but because doctor agenda kubabeera n'omusaayi gwe omusaayi gwe abategeeza Amal. So mbegutebe guli tetumanyi oba doctor anakkiriza okumiitinga Kenzo oba kinatuukire bali kituukirire but Kenzo's request ekyo kituukirire kino byabyogedde yabadde ku interview ng'agenza kubanga nyonyola ku nsonga ezo yadde ku interview bagita akatebe nga kwasinzidde nanyonyola nga bw'ayagala okumiitinga omukulu Dr. Hamza Sebunya alabike nti amukwasa muwala we Amal Msuza okulabika nti amukwasa mbuyiza at full control.